Mumuzanyo kwe bikonde, klub ya Kobab Boxing Club. Etege senuani zo kubira Kawala Connect Point kuna koromu kaga. Ura sabiti eno. Zino za kuyamba kabaluanyi. Okwe tekele nuani za Boxing Champions League. Ezigendo kujamu maso. Omtendesi wa Kobab, Rollins Kaliango. Abanji kubama nyinga kochirola gamba. Abana be, bulikasera abawe chisinga. Chigendo wa chwe bikonde bineno. Kwa kulaba nti, awazanya fetuba teka teka, okubanga bali mumbere nunji. Gye no kuongelo kwa tutumbulo omuzanyo gwe bikonde, mchitundu cha fe, wamu bitundu ya fe, wamu ne mugwango kutwaliza wamu. So, ne teka teka ya edidari mujia, rame inifaiti ya fegenda kubira wakati uo mwana mwala muduwa burenda, akira kubazanya ni sultani mali ya muo kufamu katwe kombaini. So, tunakaba zanyi banji, betusu ilo kubanga wage no kuzanyi atu inako chimbuge bro inakazanyi ne mwanje, inako matofu ukasa, tunako batenuhu, tunako bachimera Moses, tunako abazanyi banji, atabo bo, ekigendo kya wanabo okwongera okuzanya okwekipinga nga bali mu mbeera ennungi era n'okwekipinga nga bali okubeera nti nabo balagate emiti emito mitino wadde oli waggulu eri ku national level n'ate osobola okudda wansi n'obanga osobola okubanga okola kingi ozanya so n'enteekateeka y'amaanyi ddala abalwanyi be twogeddeko nabo buli omu awera kuwangula okweteekateeka Kobab yesinga oteekateeka abazanyi abasinga mu Uganda kati nga nze broadening stylist fight yeno njetegekedde ekimala ng'omuntu ate era fight ene enteekateeka kuba wagenda yitawo nnaku mbale era kati ako nkatwala nti kazannyo ngenda bba mu kugezesebwa ku lunaku olwo ennaku z'omwezi 27 zinteekateeka otuuka ku fight yange yanga 3 omwezi oguddako gwe tugendamu kati bino byonna bye tukola tufumba laba nti ffe tusinga wako bafu efumba ekisinga ta mulungi kozi yakabeerako best player emirundi ebiri yaliko 2023 yali best boxer. Well, nze ndi well prepared bakochi bange bantegese bulungi. Ate era nze ndi champion okumusinga. Kwanga nze alina omudaali gwa flyweight. Era nga ndi ready okumulaga nti mwana muto kubanga tubale tetwegwangako nga sizanyangako naye. N'ate ku luno kochi wange yakinkoledde era nga ngenda mmusanga. Abel Chitaka, Salt TV, Omunyo.